Yeeyita Lili Pazo. Ebyo ebintu bayimba byaki? Ebintu eby'okuyimba bingi nnyo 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 nnyo. Tulabye abantu bano nga bayimba. Lydia Jazmine oyo simuwulirangako ng'awemula. Naye alina by'ayimba. Ha, naye ndaba nti oba alina akano akaba obubaka bw'aweereza. Naye ng'ate abavubuka by'ayimba byonna babyagala. Ssebo neesiimye nnyo okubeerako mu maaso go mbeeko ebugambo obutontono bwe njogera. Musajja wo nze Fred Ssebatta gw'embuga gutta atatuuse. Era nga nzaalibwa ku kyalo Amatendo kye bayita Kitonnya mu ssaza ly'e Ssingo, mayiro nga 45 n'okyama ng'odda ku ddyo. Nva mu luggya olwa Mwami Yusuf Ssebatta. Ate jjajjange nga ye Enoka Ssekabembe agalamidde e Maggi. Bonna nno we njogerera bagenzi okuva ku kitange ne mmange ne mmange. Era nzaalibwa omukyala omubalagavu ennyo Yeresi Nagawa. Kati ekitegeeza nti ab'enkima ee abo bwe bakwata ekitooke. Awo nno we nvaawo ssebo nzize nguluba n'ensi eno naye nze nga nnwanira olutalo lwange ndulwanira mu kitone kino Katonda kye yampa. Nga sirwana ntalo wabula nga ntereeza amaka, ebintu bye ndaba ebya bulijjo oluusi ebimu mbyetuuma n'okubyetuuma naye nga saagala kukunyiiza gwe gwe mba ŋŋamba. Kati nno mu 1997, 96 nawangula engule ya Afrika era ne nfuuka Star of Africa. Engule eyo ssebo tebagijja ku muntu ng'ekikopo ky'omupiira, asigala nayo era na kati engule yange gyeri n'ebintu byonna ebyajjirako. Nja kubiraga abantu bo ku nga 13 Desemba mu Serena Hotel. Akati nno kyenavudde ŋŋambako nze ssebo ne ŋŋamba omuteesiteesi, abateesiteesi weebali wano, mukyala Bigi n'abalala abamuwerekeddeko nti tugende tulabe ku kabaka waffe ow'ebweru wetuba nga gwe tusisinkanye atukungira abantu be, abazaana be n'abantu n'abasajja be basobole okujja okulaba ku kivvulu kyange ekya nga njaguza emyaka 42 nga nkutte endongo eyo ebuulirira n'okusanyusa. Byebyo mukama wange. Olw'okubanga ozitoye kyovudde ositula baminisita bano ne babeerawo n'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda era n'ensonga ngenda kuzoogera. Nsanyuse nnyo okubalaba bannabitone abamu bayinza n'okuba babadde tebajjangako mu Bulange. Mwami Matia Luyima simujjukira kumulaba mu Bulange wano, so nga mukuukuutivu ekyenkanidde awo ne mukyala we. Naye n'ono ayagala nnyo Kabaka, naye okujja mu Bulange ndwawo, n'ab'endiga bwe bajja simulaba. Lydia Jazmine oyo bantu bamwagala, naye naye simulaba nko mu Bulange oba yali azzeewo. Naye kirungi nti ozze ne ttiimu eno yonna wano mu Bulange. Mu Bulange abantu bonna bateekwa okujjawo, kubanga buno bwe butaka bwaffe. Fe abamanyi nti Kabaka ye kitaffe, buno bwe butaka bwaffe. Sekukkulu tegenda kutuuka, oyinza okugenda eyo esinga okulaba abantu bo. Abantu badda nnyo ku kyalo mu mikolo egy'enjawulo, oluusi ne bwe wataba nsonga, ne beetaba Sekukkulu. Abantu ngenzeko mu kyalo, ngenze kulaba taata, ngenze kulaba maama. N'olwekyo abantu bonna abali wano mu Buganda twagala ne bajja wano, wano waabwe. Kati mukoze bulungi ne mujja. Era neebaza nnyo bannabitone abakuukuutivu nga Fred Sebatta, Matiya Luyima. Naawe Lydia Jazmine ojja kufuuka omukuukuutivu bw'onoomala mu kisaawe ebbanga bano lye bamazeewo. Naye mbeebaza kubanga Fred Sebatta, kuba kati gwe tuliko bano bamu nga nkondo ze, kubanga bwe bakuyita embuga yagenda n'ayimba akayimba sambidde waggulu nga jjanza omuliga n'Abaganda baabunyooma obwedda. Bw'oba ojja embuga ojja onywedde, tuli ku ono. Naye byembeebazaako biri mu biti 5. Fred Sebatta kyemwebazaako kiri mu biti 5. Ekisooka, azimbye nnyo obuwangwa bwaffe. Singa owuliriza ennyimba ez'enjawulo, tetuyinza okwogera ebyobuwangwa ne tuzibya obudde, naye akayimba kamu kayinza okukola omulimu gweffe gwe tukoledde emyaka n'emyaka. Azimbye Oluganda, ekyo kyakubiri, olulimi Oluganda. Ennaku zino tusoosowaza Oluganda, era tukubiriza abantu bayige ennimi zaabwe n'obuwangwa bwabwe. Ekyewuunyisa, bw'osanga abagwira n'omala obagamba nti tomanyi lulimi lwo, bakunyooma nnyo. Ate bw'obanyumiza obuwangwa bwo, bakwesiimisa. Twali wano ndowooza era mu kisenge wano we nali nnyumiza be nali nabo mu Amerika, bwe nasanga eyo mu Amerika, nga munyumiza enkola ey'ebika nga bw'etambula mu Buganda. Ne ndaba nga anakuwadde n'okunakuwala, ne mugamba, "Lwaki otunula bw'atyo?" Nanga nti, "Nze banzaalira mu apartment, nakulira mu apartment, nange nawasiza mu apartment, obulamu bwange apartment. Oyinza oga nti apartment bwe buwangwa bwange, naye gwe bino byonna byombuulidde, ffe tulinga abali mu bbanga." Musajja mu Amerika, muzungu, naye ate osanga abantu abaffe bekyo nga tebakimanyi. Akati bano okweyambisa ebitone byabwe ne batuyigiriza Oluganda n'obuwangwa, tulina okubeebaza. Ekyokusatu, okusomesa n'okuyigiriza. Mu luyimba olwo ddole w'omwana mulimu ebyokuyiga bingi bw'oba oyagadde okubimanya. Omusajja Semaka yandibadde alina buvunaanyizibwa ki? Emirimu gyonna omukyala yamubuuza, amaduuka gwogaggula eyo gyokeera mu luyimba olwo. Kirowoozeeko, amaduuka gwogaggula oba ofiisi ezo gwoziggula? Okuyigiriza, okusanyusa n'okuwummuza kikulu nnyo, okwewummuzaamu. Era nkubiriza n'abantu, nalabye bano, ono abadde ayogera nga kalabalaba, balina ttiimu wano, bagenda ne bakwata obuntu. Omu ku bannaabwe yampadde eddoboozi lyange, nali ŋŋamba abantu abaye mwewummuzeeko. Toyinza kubeerawo ng'okola bukozi mirimu gyo, kati owummulako ddi? Sanyukako, obeera n'abantu, ekyo nakyo kikulu nnyo mu bulamu. Era omuntu atawummula afa mangu. Kakati mutuwummuza ne tusanyuka, n'oseka n'okola otya, aze n'ebirowoozo n'obyerabira. Ekyokutaano, okuzimba eggwanga. Bantu bameka akati oli kazi mukyala Bigi? Akoze omulimu, alina ky'asuubira okuteeka mu nsawo. Naye abali emabega w'omukyala oyo bayitirivu. Abagenda oba okukola biki, abakola biki mu bivvulu, abakola emirimu miyitirivu, ab'ebyuma, abaki, egyo emirimu egiri awo tegimanya, tegimanya alina. Emisolo gavumenti gy'ekuŋŋaanya. Kale nnyinza okugenda ne njogera ebintu bingi naye nnokoddeyo ebyo bitaano ku Fred Ssebatta. Okuzimba obuwangwa bwaffe, okuzimba olulimi lwaffe, okuzimba, okutuyigiriza, n'okutusomesa ebintu eby'enjawulo, okutuwummuza ate n'okuzimba eggwanga. Oyinza okuba mu bulamu bw'ensi ng'ebintu ebyo ebitaano bakubuuza okolako bimeka ku ebyo ebitaano. Kyebuuze. Kikulu nnyo okumanya nti ebitone bituweebwa Katonda. Naawe obadde oyogera ogambye nti Katonda yampa ekitone. Ono gwe mulaba makanika ono yayiga eby'okukanika naye n'avumbula ekitone kye mu kuyimba. Osobola okubeera munnamateeka, nze ndi munnamateeka, naye osobola naawe okuyimba. Nali nnyimba olumu mu kereziya, ono awuba omukono n'aŋŋamba jangu otwegatteko, nga nange simanyi nsobola okuyimba. Era singa najja mu kisaawe kyammwe singa mbali bubi. Naye olina okwevumbulamu ekintu Katonda kye yakuteekamu. Omanyi okukuba ebivuga, omanyi okuzina amazina. Nandujja alinnya ennyonyi n'agenda abantu gye batatuukanga. Kuyimba, kuzina mazina. Ng'ate omuntu oyo yasoma eby'ebitabo ye tannakikola. Oyinza okuba olina ebitone mu kubala ebitabo, mu kulima, mu kusuubula. Katonda bw'akuwa ekitone, oyinza okusalawo okukyeyambisa oba okukituulira. Katonda yakikuwa n'akuleka. N'olwekyo nkwebaza okunoonya ekitone Katonda kye yakuwa n'okimanya ate n'okikozesa mu kuyimba n'okutusanyusa. Era ekitone bw'otakikozesa obanga atakirina, tekirina na mugaso gy'oli naffe ffenna, naye bw'okikozesa abantu bonna baganyula. Laba bano bonna bonna abazze bano, bano bonna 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 si bakola bwa nnakyewa, balina ke basuubira okufunamu ebyo bye bakwata lwa kitone kyo. Okikozesezza bulungi, kikuwadde ettutumu. Katikkiro si mutene nnyo, naye wuuno omuliraanye. Lwa kukozesa kitone, tukwebaza. Ettutumu lireetera abantu amalala, oluusi n'okuweebuuka. Fred Ssebatta ono nze mbadde mmugoberera okuva emyaka gyonna gy'obaddewo, si egyana mu ebiri, naye emyaka egiwerako nga nkugoberera. Naye siwulirangako ng'owemuse. Sikiwulirangako. N'ayimba ekintu ne weekanga, tuno agambye atya? Sikiwulirangako n'omulundi n'ogumu. Naye ate ebikusika obitugamba ne tutegeerera ddala. Kakati bw'oba oyagala kumansa ntungo, genda mu kisenge nga muli babiri n'omuntu gw'osobola okubeera naye. Okuwemula kubeerawo nga muli susa abantu babiri, ate nga muli mu kifo ky'olukale. Naye bw'obeera mu kifo ky'olukale, obeera mugwenyufu. Bw'oyogera ebitajja ku mmere, omwana kintu kyakubuuza n'omugamba, aa, abadde ategeeza kitabo, naye nga naawe olimba. Siraba lwaki omuntu ng'alina ebitone yandivudde mu ky'okukuza ebitone ate n'adda okwogera ebyesisiwaza abantu. Waliwo omuyimbi bamuyita Geresom Wabuyi, yeeyita Gravity omutujju. Simulabangako nze okuggyako ku TV. Lwaki ayimba ezo ennyimba eziwemula abantu? Kati ovudde mu kukuza ekitone ozze mu kwesisiwaza abantu n'okubeesittaza. Era ekiruubirirwa kiki? Kufuna ttutumu. Abantu bayinza okukukubira enduulu bw'owemula naye we bikoma, kubanga ekikula amangu era kifa mangu. Singa Fred Sebatta yali atuwemula emyaka 40 egiyise, teri muntu ayinza kumwesembereza. Ate ne bw'oba oyagala kwogera bikusike, osobola okubyogera. Abo abateekeddwa obitegeera ne babitegeera, naye nga togambye mwana nti wano vaawo genda. Lwaki oyo Gravity Omutujju atuwemula? Waliwo n'omulala bamuyita Yasini Mukasa, ate nno oyo wewaffe eri Buddu. Ab'e Buddu tutera kwekola ebyo, yeeyita Lili Pazo. Ebyo ebintu bye bayimba byaki? Ebintu eby'okuyimba bingi nnyo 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 nnyo. Tulabye abantu bano nga bayimba. Lydia Jazmine oyo simuwulirangako ng'awemula, naye alina by'ayimba. Ha, naye ndaba nti oba alina akano akaba obubaka bw'aweereza, naye ng'ate abavubuka by'ayimba byonna babyagala. Lwaki omuntu omulala alowooza nti by'ayimba tebajja kubyagala? Kyagala kwewa budde, kyagala kwesembereza abaludde mu kisaawe. Omulimu guno ogw'ebitone muzibu nnyo, abantu tebakimanyi. Era nabadde wano ne Carol Nantongo wiiki ewedde, ne mugamba nti omulimu gwo si kusanyusa, by'oliko si kusanyusa bantu mwenna abalo nti omulimu gwo si kusanyusa bantu. Guno omulimu okufaananako munnamateeka bw'asiba ettaayi oba omulimi bw'akwata enkumbi, ebyokusanyusa ezo ze nva endiirwa. Kubanga okuyiiya oluyimba ng'olwo bampisa embuga, lwe baluyita batuyisa embuga, nze lumpoomera nnyo ekyenkanidde awo. Okuluyimba, okuluyiiya ebigambo, endongo egendamu, amaloboozi, mulimu munono nnyo ekyenkanidde awo, okuggyako nga weewaddeyo n'ogubala nti guno mulimo, abantu terusobola kubanyumira. Naye tumanyi nti mu kusanyusa mubaamu ebikyamulakyamula abantu, ekyo kibeerawo. Nammwe ne bwe muba muyimba, nalaba Matiya Luyima, nagenda okumulaba wano mu Bat Valley ne mukyala we, ne babaleeta n'eyo, ne mbagamba babaleete, nali ngenze Kyaggwe eyo ne babaleeta. Balina bwe basuulamu n'omanya nti baagala kutuzuukusa, naye ng'ate teweesisiwadde. Awo nno abayimbi naddala abavubuka mbakubiriza, bwe muba mwagala okukuza ekitone n'okukiwangaalirako, ebyokuwemula mubijje mu nkola zammwe. Era sitwagala kuwulira ddala nnyimba ezo za buwemu. Era oyo Gravity Omutujju mwe abakola ku BBS, ezo ennyimba ze sisaagala kuziwulira ku BBS ne mwe aba radio CBS. Saagala kuziwulira, gw'anaaluzannya gwe nja okunenya. Kubanga saagala bali ab'ewaffe gye nava e Buddu bambuuze nti biki ebigenda mu maaso. Ye Ssaabasajja Kabaka bw'ankubira essimu mmugamba ntya? Naye kiri eri bo, bwe baba baagala okukyusa bakyuse. Ndowooza nti ebitone babirina naye bapapaapapa, baagala ttutumu lya mangu. Ebitone babirina, bagende mpola n'obugumiikiriza, bajja kutuuka ku buwanguzi. Nga bwe bababuulidde, nawandika ekitabo kino Ettoffaali nga nnyumya olugendo lw'ettoffaali lwazuukusa Buganda, naye ekizimbe ekyo Masengere mw'obadde oyogerera kyava mu ttoffaali. Eyabadde akwokya ebibuuzo bamuyita DJ Walewale, MC Walewale. Kirenzi kito simanyi oba kimanyi n'eby'ettoffaali. Teyakutegedde teeka ettoffaali ddene ku mulimu ogwo, era nateeka n'ekifaananyi kya Lord Fred Sebatta mu kitabo kino. Ekitabo kino nze nakiwandika nze kennyini nga mwebaza, kubanga abantu bayimba ennyimba nnyingi ezifa ku ttoffaali, era omukulu ono y'omu ku bo n'emirimu gye nkola, era ekifaananyi kino ne nkiteeka wano nga bwe mumulaba wano. Era ekitabo kino ngenda kimutonera nga nkiwandiiseemu, bw'anaava mu konsati atuule akisome, ojja kukiwoomerwa, ojja kutegeera n'amakulu amakusike ddala agaali mu ttofaali. Kwali kuzuukusa bantu ba Buganda, okubalaga nti tusobola okwerwanako ne twekolera ebintu byaffe. Ekizimbe ekyo mukiraba kya myaka, kyali kibaddewo emyaka 40 tetwakizimba. Ono y'omu ku baakizimba. Ekitabo kino ngenda kukikutonera. Gira otuula. Konsati ya Lwakutaano sijja kusobola kubeerawo, naye Oweekitiibwa Twaha Kaawaase omumyuka Katikkiro asooka yajja okukulembera ekibinja ky'abaminisita abajja okubeerayo. Omanye emirimu gyange mingi, ate oluusi oba walagadde abantu tugenda kuba ku kino nga kiba kizibu nnyo baga nti ate nkyusizza, bajja kugamba Lord Fred Ssebatta tumanyi wa kitalo, naye Katikkiro ffe talowooza naffe tuli ba kitalo. Naye mmanyi nti abantu bajja kujja bangi, bano bonna bajja kubeerayo. Emyaka 42 si kyakuzannya, bano bonna abaliwo tebannaba kugiweza, bano balaba abavubuka watandika okuyimba nga tebannaba kuzaalibwa. Awo nno n'olwekyo kikulu nnyo okugenda mu kivvulu kino. Oweekitiibwa Twaha Kaawaase ajja kubeerayo, omumyuka wa Katikkiro asooka. N'olwekyo kijja kugenda ddala bulungi, era nkwagaliza ekivvulu eky'essanyu. Mpandiikemu amannya go mu kitabo kino, nteekemu n'omukono gwange nkikukwasa bategeere nti toli mmere. Ettoffaali nkimukwasa. Webale wateeka ettoffaali ddene nnyo ku Buganda era tusiima. Wangi ta bagambye mbu nno ekifaananyi tebakikutte. Oyimirire simanyi. Nawulidde oyogera naye ku bizibu ojja bivuunuka, ate ebizibu bwe bitabeerawo tugolokoka okukola era tugolokoka okukola tuvuunuke ebizibu. N'olwekyo totya, myaka 42 nga wooli kati bino bye binaakulema. Kale Katonda abakuume mwenna. Tugenda kuyimba ekitundu ekisembayo ky'ekitiibwa kya Buganda. Katonda omulungi ow'ekisa,